Kirumira Hassan Lukalide nganze nsibuka Luwereyo katika South Constituency era nga kitundu kyensubira nti ngenda kukikiikirira mu lukiiko lw'eggwanga. Bannayuganda mwena mbabuuzaako kawungeezi ka leero n'obakulisaayo gye musiibye gye muzoganyiriza. Naffe tuzze wano ku mpewo za Galaxy FM tubeeko ebintu by'okutangaza eggwanga, ensonga ssemasonga ezigenda maaso mu ggwanga mu nyaffe Uganda. Ate era kantwale omukisa guno okwebaza abantu bonna banaluweero emirimu gyammwe gye mutuusako engalo kubeera nga munoonya ssente mwene embeera gye tulimu ya lockdown, okubeera nga mwebeezaawo mulabirira famire zaffe. Ate neneebaza n'okwebaza okwensusso baganda baffe bano aba NRM muwulidde byavuddewo byabadde birungi. Naye ffe waffe kyembebaza nti balonze akamyufu bakalonze ne batulondera omuntu omunafu eyo waffe. Era bannaffe abapawa bagambye nti kino tetukirabangako mbakubira mu ngalo baganda bange mwe bali kuyisaawo oyo omuntu oyo Simayi Magala oyo gye tumusobola tugenda mu kuba akalulu. Tweyanzege olunaku olwaleero singa otundya sabbiiti eno poliisi y'eggwanga yafulumya alipoota tiwamu agifunako eraga nti oluvannyuma lwa NRM ogenda mu kamifuka MPs bafuna emisango egisukka mu 2,000 nga kujja kuliko abantu 6 abattibwa, kuliko abantu abasukka mu 68 abakwatibwa nga ba agent mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bagezaako okuba nga bakyusa ebivudde mu kulonda. Ne bakwata abali mu 5 n'okudda waggulu nga bano benyigira direct mu kukola effujjo. Abeesimbyewo naye nga bagamba nti najja mu kalulu kuno kuwangula zikuluzinga awo ng'akola effujjo direct okuba ng'akola ki awangula. Bwe tubuulize nga mu abagenda mu bukulembeze obw'enjawulo, ogenda mu bukulembeze mugendayo kukiikirira abantu bagendayo kukiikirira abantu oba bagufudde mulimu nti omuntu yewala ssente obukalina obukadde n'ateeka mu kampeyini ze. Naawe omulonzi siringi 2,000 15 okusinziira ku kitiibwa engeri gy'amulabamu amuwa akalulu kano. Gy'agenda agenda kufuna mulimu oba agenda kufuna bukulembeze kukiikirira abantu be. Ntandikiddewo meeya nakuwaddedde ekitiibwa kibwa meeya kubanga wawangudde dda ndowooza. Ntandikiddewo mugenda kufuna mirimu ne banno oba abantu babufudde bukulembeze kukiikirira abantu. Byonna kyekiri waki abantu bafiirawo nti agamba tingeze mukalulu nina kuwangula sina kuluzinga. Nga sinagenda mu nsonga eyo nzikiriza muganda wange ndi wano naye nyina essanyu nti tubadde mu mupiira ku Mirambozi ku kisaawe ekisangibwawo ebugoloobi nga tulina abavubuka aba NRM abadde bambadde emijoozi gya Team Burhan Ghetto Mayor n'aba People Power Nupa abavubuka nga badde aba mu zone 13. Njagala kubakulisaayo bankoze bulungi nange omupiira mbaddemu nga ndi muzannyi ku ttiimu ya Mayor Burhan Ghetto Mayor. NRM wangudde? NRM ebadde ng'ekyali ebya naye genza okumaliriza referee nga alimu ekyekubira ne gugwa 3-3. Otandise. Ensonga ekwatagana n'ebyobufuzi politics waffe bwe tulimu naffe abamwetabamu tulina engeri gye tumulabamu ey'enjawulo nti ensangi zino ebyobufuzi wetubizimbudde abantu baffe abatugoberera abawagizi baffe n'abatulonda ennaku zino tebakyagala kuwulira ogenda kukola ki naye ozze naki. Luli ng'ojja n'ensonga zo bulungi nzijukira ebiseera ebyo muganda wange atanatuuka wano gwe twali tusuubira Honorable Mike Mabikke yali akava ku university n'agenda n'anoonya akalulu mu bantu nga talina nsimbi akalulu n'akawangula n'ayingira parliament. Singa weesimbirawo walinga bwe guli ennaku zino yandiwali tasobola. Era wetugenda mu bantu baffe nga ogendayo bagamba nti kiki ogenda okugjayo kiva ku parliament yaffe nti parliament ennaku zino bwe bagenda nga bakayingira mu parliament teri kintu kirala kikolebwa kyonna okuggyako nga bamaze okusengeka ensaku yaabwe. Omuntu akimanyi bw'ayingira parliament agenda kusooka aweebwa obukadde 5 nga yakayingira. Yes. Amale aweebwa luli bwali 13 kati luli ndowooza 15 kugula mmotoka kati ogendagenda mu 2 obukadde 2 nga tonna bana kumala mwezi mu parliament oli nakitunulira nga opportunity eryawo. So oli bw'alaba nti amaze ebbanga ddene wali talina mulimu gwakola naye nga alina ebisaanyizo ebimutwala mu parliament abamu ne bakola okufiirawo. Kyakubiri nti ne bannaffe already abali mu bukulembeze balabanga opportunities ze babadde balina
zikyali mu parliament nga nebwe tewaliyo nga obuzibu obwonze bwendaba bubira ddala ku constitution yaffe nga bweri nti constitution yaffe yakolebwanga omukulembeze tolina kkomo bangi kuffe waliwo abaze nga bagamba nti omukulembeze president yandwadde akulembera ebisanja bimeka naye nze nga mbuuza lwaki ogamba president notakigamba buli muntu yenna ayagala okwesimbawo nti singa mba mmanyi nti ngenda kukola okumala ebisanja bibiri lord mayor bibiri buli chairman wa LC1 tuleme kuba naba LC1 ajja kugaa nti ze mbadde chairman wa LC1 okuva 89 singa ekyo kibeera bwe kityo ebbanga omuntu yanamala nga ali mu parliament okusooka ajja kukola ebintu ebigasa abantu kyakubiri nti ajja kweyisa mu mbeera eneemusobozesa okudda mu bantu be ng'asobola okubeegazanyizaamu oli bw'amanya mbu ngenda mu ttaamu esembayo sigenda kudda lwaki tera buli nsimbi ze well kisinziira ku kikula ky'omuntu nti waliwo yajoga nti after all ngenda naye obanga olinamu nti nkoze taamu zange 2 kampa omulala taamu 2 etaamu obudde obuddako wanaabanga ze akole tomanya gye bujja nange nyinza okukiika nenkola ki nenkomawo abantu ne bakola ki ne bampa olwaleero mbadde nga noonya akalulu nakawomu naye nga lwamanya g'abantu gotasobola kukoonako olw'ebintu bye bakola nga bali mu ofiisi niwaba abalala nga babajulira nti singa gundi yali akyaliwo mu ofiisi naye nga musajja wattu yakola ki obukulembeze yabulekawo so bwe tutunuulira ebyobufuzi bwe biri nti olwedde parliament oli wayingirira bwe bwati nga olwedde agenda kukwata ku bukadde 2 obutalinaako yadde agamba nja kufiirawo then abali bagufudde omulimu abagenda mu bifo bino ebyobukulembeze agenda agayifudde agenda oweereza abantu bw'atuuka yona gufula omulimu bwe kiri nti mulimu tanze buli abaga nti ebyobufuzi si mulimu mpakana nnyo nabo because oyingirayo bwoti ofuna omusaala bagiyita nsako oba allowances oba emoluments whichever language it is naye obeera osasula okukola emirimu egyo gy'okola n'olwekyo buli muntu yenna aba agenzeeyo it is an opportunity okusookera ddala gwe okufuna ekyokola then obanga okifunye n'abantu abakwetoolodde nabo kubanga nabo babaako ne kye bakola njakuwa ekyokulabirako nti singa ofuna MP nga mulambulukufu ajja kuba afuna driver ajja okumuvuga bw'oba ofunye MP nga mulambulukufu ensimbi zagenda okufuna asobola okugamba nti abantu be mbadde nkola nabo kansooke ndabe engeri ki gyengenda okubayambamu okubafunira ku bukapito oba ofunye obukadde 2 teri ogenda mu parliament yaffe y'olwaleero nonye omuntu ayagula emmotoka ey'obukadde 15 taliiyo so noga nti kale kangula emmotoka ya bukadde 5 10 kankize mu bantu bange abansagulira akalulu noga nti abagenda okwagala okukola saloon zimba kwatireko abalina boda mbawe beekolemu groups nga it is a revolving fund more or less kukyandibadde naye olwaleero abantu ekibalwanya mwami kyebine nga tugendewa muganda wange ekirwanya abantu kwe kulaba nga bakyalina access to resources naye nga resources zino zisasulwa omuntu omuwa omusolo ate nga zisasulwa bulungi Chikome kawumuza bili Galaxy Farmer First omukoliwe wa Sunday kuba sai mpaka sawa 2 za kaongezi tuline Buruhani bya Ruhanga muna NRM yakudde kadi ya Nakawa okubanga agamba nti katikira abantu mu kitundu ekyo kale Hassan Kirumira okuve katika Musausa owaze okwesimba onawo nonya mulimu tuwaze kuweereza abantu pozo okutandikira ddala nze nina omulimu lwaki wagusudde onoganga ng'ebimeesimba ensonga eyanzijeyo neŋŋamba nti ekimala bannabyabufuzi nze wendi ndi mu kifo nga activist oba omuntu ayagala enkyukakyuka ey'emirembe enkyukakyuka egenda okuyamba omuntu wa bulijjo kuba bano bakama baffe ebbanga lye batufuze era bw'oyogera ekintu ekyo ekyokuteeka ssente ekyokufuula politics waffe nga wa ssente kiri deliberate kagenderere kennyini nti bakikola as a strategic plan obanga akakodyo engeri gye bagenda okubeera nga bo bokka be basobola okubeera mu politics era kyova olaba mu nnaku zino abantu abalina substance abasobola okuvaayo ne boogera ensonga semasonga mu parliament tebalina access tebalina ssente zibagenda kukwata kuteeka mu kalulu ogenda mu kalulu saawa yakakati omunauganda weetaaga okuba nga olina billions and billions of money which people do not have osanga omuntu mukyalo eyo ng'alina ebirowoozo bingi naye nga bami musajja talina ngeri yokka muganda wange ono ayogedde ku mabike nze nali nva ku university by that time mabike naye weeri amalira twasanyuka nnyo in fact yali mabike n'odongoto I remember during that time nga tuli basanyufu nnyo okulaba nti abavubuka bafunye access in politics naye wetwogerera mukana akaseera okufuna opportunity okufuuka parliamentarian oba legislator olina okuba nga otaddemu ssente nyingi nnyo so muganda wange mukana akaseera wetuli it is money not ideas sinye balika abantu it's not principles
sente zokka zezikola ki zezikola ekintu ekyo ate nga tukimanyi bulungi nti ekyo ekintu ffe nnyini ffe tulina okikyusa otherwise bannayuganda tugenda kubeera mu mbeera emu nga tubonaabona bonyibonyi buli kaseera bano abantu bannabyafuzi ekintu kye basinze okutuzaamu emabega bakimanyi bulungi nti bo bokka be balina ssente ezisobola okukola ebintu ebyo era yensonga ffe tubagamba nti kimala ekimala kikola ki kimala kyekiseera tukyuse ekintu kino naye ekintu kino Museveni ne banne tebasobola kikyusa ffe nyini era kyova tuvuddeyo abantu ba people power ne tubagamba nti ekimala kikola ki kimala kyekiseera tutandika okukola ebintu bino ng'abannayuganda twebeereremu baganda bange nti omuntu ava gy'avudde n'akwata biliyoni ze n'ajja mu parliament simanyi sente mekazi balina kufuna anyway I'm not even concerned about that naye n'osanga omuntu nga spendinga over a billion mu kalulu ne weebuuza nti musaala ki gwagenda ofuna muki parliament so be bano abantu abasiga obukyayi ne corruption mu bantu era kyova olaba abantu babeereyo mu kyalo bagamba nti abantu betulonda tebakola ki era ffe challenge tulina nga tunoonya akalulu abantu bakubuuza bwe tunaakulonda tokola ki tokomewo naye nze mbagamba ekintu kimu abantu buli lunaku bwe mulonda babagula buguzi omuntu ajja mu kyalo eyo n'agenda ng'agabira buli mu kyalo omunusu 15,000 mutwalo nawe ogenda gula olwokuba naba NRM bagula oba ne other politician nabo bagula nawe ogenda gulira ogende mu parliament ffe in fact emu ku message yaffe mu campaign is changing people's mindset okukyusa endowooza yaabwe ku kintu kya ssente era tubagamba ekintu kimu nti omuntu wajjajo olina kuwa nusu 15,000 wetegeera buli mwaka gwagenda okufuga myaka 5 agenda kufugira ku nusu 10 tubasomesa ebintu byebalina okubenefitinga mu bakulembeze kiba kya buvunaanyizibwa nti omubaka gw'olonze mu palamenti agenda kugusa ensonga zammwe ez'ekitundu mu palamenti ensonga semasonga eziruma omuntu wa wansi nti baba bateesa amateeka mu palamenti ayimirirewo aparticipating nti budget eze yeggwanga afeeyo nnyo nti ebitundu byaffe byenkiikirira how are they benefiting from this budget naye bano abantu abagende sente nnyingi omutitimbe gw'ensimbi mu palamenti basumagira busumagizi ekintu kye balinda otuuka wali nga bawanika mikono nti constitution mugikole ki mugikwateko nti kyekize emwanyi tuziteekeko omusolo bonna nga bawanika tebabitegeera so era mugana ng'ono kyayogedde kituufu nti bano abantu ekintu bakifula business ateekamu ssente basiga nsimbi nga balina essuubi ntugenda kola ki kukungula era ffe mindset is our major concern now nti bannayuganda abali eruweero tubasomesa nti it is not about money but rather ideas and politicians with substance kale negatiddwako mu Mike Mabiki ate okumanga yasomanga yatupanga letu mu kibiina nonakolera dusereti naye fine waze navanga twegattako Machinje East yagamba nti akomawo ketonyeka kwa 220 mugumu Mike Mabiki mu dakiika emu buuza ku muzinyi wange atotandikirawo twebuuza nti lwaki akalulu abantu bakafudde nti nno kakufana kuwona oli ali wiringo okutta munne ali wiringo muteme ejjambiya ali wiringo okukola kyonna ekisoboka naye ng'agenze mu palamenti gye bagenda kuweereza oba bagenda kufuna mirimu tandikirawo nsanyuse nnyo okubeera ku Galaxy FM mu nsonyiwe ntuuse kikerezi mwena mumanyi byembi nti eno constituency yange ate bobeera mu balonzi onakusika eno onakuze eno saawa yakanayo kyani naye mu nsonyiwe nnyo si enkola yange y'okutuka ekikerezi naye nsanyuse nnyo okusanga abaganda bano bombiriri mu studio bonna mbamanyi bulungi omu wa kibiina kyange ate omulala mumanyi bulungi okumala akabanga gyazanyira omupiira naye njagala okubuuza kubatuuliza mwenna bannange ababuuza ba Radio Galaxy muli mutya mwebali gye mutuusizaako engalo olunaku lwaleero mwebali gandaalo erya sande njagala okubuuza ku bantu baffe bonna abatusanyukidde ennyo gye tuyita banaye mwebali kutusanyukira mwebali kutwaniriza mwebali kutuwagira njagala okubuuza ku bannankyukakyuka bonna gye muli mutya mugume ensolo kutuziga okweri topic gyensanze mu ddiiro eya ab'ebyobufuzi abafudde ebyokwesimbawo okufa n'okuwona topic nkulu nnyo naye evira ddala ku ngozi evira ku ngozi kubanga Manchester wajja mu buyinza ng'alwanira Luweero gyeyamala emyaka 5 era gye yattira abantu 800 bannayuganda baatirimbulwa mutalo lw'Eluweero lwali lwakuta fundamental change enkyukakyuka yenda maddala mu ggwanga mu mitima gy'abantu mu ndowooza z'abantu mu nkola y'ebintu mu ntambuza y'emirimu gya gavumenti mu buli kimu naye eby'emirimu Museveni bwe yatukwata obuyinza
ate tulaba nga emyaka 35 gyabaddewo kumpi ebyaliwo bye yali azze okukyusa bisingako n'ebye twalabanga. In other words, omuzungu agamba we have moved a complete circle. We have moved exactly back where we were. Olw'embeera nti Mwami Museveni teyategeeza biki byali alwanirira. Singa yakola byalwanirira osanga obyobufuzi tebyali wadde kufana kuona. Kakati kiki ekyereseewo problem ekisoose okulira problem mu Uganda yendowooza eya get rich quick. Abantu balaba bannansiko abajja nga tebana kye balina, ng'abasinga tebalina nawakusula, ng'abasinga balina ne uniform njulifu n'engato njulifu, ng'overnight balina square mile, overnight balina mayumba ekkololo, overnight bavuga motoka nnene, overnight bawasa abakazi 6 overnight. I mean kino kitandikana bakulembeze bafe abalina NRM ba generals kusanga na square mile 5 esquare government land, public land bagigabanya, amayumba g'ekkololo bagigabanya, amayumba g'enakesero bagigabanya, ebintu bya government babitutte, ebya railway babitutte, ebya UCB babitutte. Nolwekyo abaana bano abato omujiji omuto gulowooza nti ebyobufuzi bwe bityo nti bw'oyingira ebyobufuzi kino kirimu okagawulirawo. Kati abantu bali ku get rich quick. Eyo ensiga ebasigiddwamu bamikwano gyaffe bano abatufuga banga batulaze bad example ebintu ebisinga bye balina bigrabbing kikimu. Ekyokubiri, ensonga y'okugaana enkola ya federal. Bulijjo tuba tukaaba tuwulira ensi nti bw'ofuna federal oraising pressure ku central government, bw'ofuna federal o diversifying ebyobukulembeze n'ebifo njakuba kyakulabirako. Singa twalina federal abantu bangi abali mu parliament olwaleero baali badde mu lukiiko lwa Buganda. Singa twalina federal abantu bangi abali mu parliament olunaku lwaleero baali badde mu lukiiko lwa Busoga as a regional government, regional tier. Abantu bangi abali mu lukiiko lwa parliament abalwana okuyingira parliament baali badde basobola kuyingira lukiiko lwa Acholi. Ate n'amazima gali nti n'obusobozi bwabwe nga gye buli tobolanga n'omutindo ogwa parliament guli wansi, kubanga abantu bangi abali mu parliament abali badde mu nkiiko ez'ebitundu byabwe first naye bayigire eyo. Naye kyekiriwo nti naye ali badde mu lukiiko asobola ebyolukiiko asobola ebyolukulato alwana kuyingira parliament. Kati ne wabeerawo pressure eyo. Singa twalina federal wali badde oyizinga pressure nti abasinga kati bagenda mu lukiiko lw'e Buganda, abalala ne bagenda mu lw'ebusoga, abalala ne bagenda mu lwakyo, abalala ne bagenda mu lwa ne bayizinga pressure ne boogerereyo ensonga ezikwata ku bitundu ebyo. Kubanga era osanga bakabasinga alese nsonga z'amazzi zante obusongasonga obutono otandika kuba mu lukiiko lwa ggwanga luki lunene. Eyo ensonga nkulu nnyo era nze ndowooza ku lwange nti tulina regional tier. Nze nali mu parliament nga baleeta regional government, etteeka lya regional government era batugamba regional government eno kati mulimu ebirungo byonna byonna byewalize mu federal nti era ekimuli kya looza ne bw'okiyita nakati kisigala kiwunyanga looza. N'olwekyo bwe tuba nga tulina regional government mu constitution y'eggwanga tewali nsonga lwaki Mwami Museveni ne banne tebateeka mu nkola tteeka erirungamya regional government. Erigala ku easing pressure ku bana byabufuzi. Okay, 12 Galaxy Farmer ngenda kuba kumulamu katono nyo mulokola ku nsimbi we nkomawo tuna kuba kutandikira awo tukomawo mukulu bukani bya Lukanga ogenda kuba tulide entuno oli mabika yikagambye ntino ensonga ya mukamaawo mukulu Museveni okulema okuteeka mu nkola ebyamutwala mu nsiko ye mu nsonga lwaki bana byabufuzi abato bagamba nti no get rich quick. Twebuuza nti wekibanga kigenda babo ekiti paka Uganda tegenda kutundibwa n'eggwawo. Y'abavubuka abataba abalungi mu byobufuzi basigaddewo nti basobola kufuna nsimbi ezo okwesimbawo gye basibuka. Ng'omuntu alina ensimbi yafuna ekifo, atalina nsimbi ebyogenda mu parliament byogenda mu bukulembeze bwonna abyerabire. First omukoli bwe wasanga kupasa mpaka sawa 2 kampumbulemu katono nkomewo ate tweyongereyo. Buluhan. Naam. Tugamba nti bagambye nti President Museveni ssente bw'ekibiina kyo okulema otteeka mu nkola ebyamutwala mu nsiko yemu ku nsonga lwaki
abantu batwala ebyobufuzi ng'omulimu so si buweereza ne bateekamu ssente zonna nga bw'oziraba ensonga eyo giraba otya nga ggwe susuuta mukamaawo? Ffenna naddala ffe abali mu studio wano emyaka gyaffe giyinza okuba emito okumanyira ddala biki byagenda mu maaso mu lutalo lwa 80 naye wetuze tusoma ate wetuze tulaba nga batugamba nga fundamental change eri eggwanga nga NRM kyeyali yasuubiza abantu okusookera ddala wetwali nga gavumenti yali nga yakajja mu bukulembeze emyaka egyasooka 10 yalinamu obutabangu nga onomanya nti waliwo abantu badde nabo nga beegwanyiza emyaka egyo 10 giba giggwako 96 tugenda mu nkola ey'okuddamu okulonda ne wabalukawo olutalo lwa kkoni mu mambuka ga Uganda nga tewali gavumenti eyinza okuddawo ne gamba tugenda kutandika okwogera ku byokulaakulana nga waliwo ekitundu ky'eggwanga ekiri mu mbiranye okumala emyaka kumpi 2 nga konyi atugomya bannayuganda. So okuva mu 2006 ojagenda okwesanga nti gavumenti ezenge focusinga ku biki ebirina okuba nga bikolebwa naddala omuli infrastructure developments ebyenguudo n'ebyamasanyalaze kubanga biyambako okutambuza ebintu by'abantu ebyamaguzi. Amasanyalaze gayambako mu makolero agajja okuyambako okulaba nga emirimu gitondebwawo. Kati obuzibu bwe buli nti olw'okuba twadda mu nkola ya privatization emirimu egisinga giri mu private sector ezibanga zitaddewo emirimu gino abantu baffe abagendayo abamu bwe bagenda okukola abasinga bafuluma mu masomero ge basomedde mu universities ez'enjawulo nga basuubira okugenda okukola mu gavumenti. So nga ate gavumenti yaffe tumanyi nti emirimu egiri mu gavumenti tegisuuka 5,000 naye nga tuli obukadde n'obukadde bwa bannayuganda abaagala emirimu egyo. Kyakubiri nti awo wenyini ani alina okunenyezebwa? No, the set up government nga bweri nti system bannaffe abali mu parliament bagamba nti katusalewo tugende mu nkola eyogamba nti we are running a government nti emirimu egisinga mwami babiko nayiza okuba nga asingako okubimanya nti when we went into privatization ne system gye tuddukanire tutambulirako ya liberalized economy nti buli muntu yenna ayina eddembe okutandikawo omulimu n'obaako n'abantu b'okozesa tekyandibadde kibi nti abantu bannyini bannansi mujja ne mutondawo emirimu. Tuyina abantu abamu bayita bamusigansimbi oba ba investors ne bateekawo emirimu abantu ne bajja ne bakozesebwa ne musendala bwekiri naye ng'ate nga nze ku lwange singa oba mbuuza an honest opinion going into a privatization aspect si kyekyandibadde ekirungi eri bannayuganda kuba gavumenti eringa yali eggyeko obuvunaanyizibwa bwonna okutwaliza awamu naye ate ekyo si kyekireetera nti naate bannabyabufuzi obyobufuzi bagufudde omuki omulimu kubanga ogenda mu politics ono gwe tulimu oba oyingira butereevu okuweereza mu gavumenti yadde nga tulina bannaffe nga Honorable Mike Mabike ne muganda wange Hassan abagamba nti ebyobufuzi bwe bazanyira mu opposition naye banaawangula bajja kujja bakolere mu gavumenti eneeba eriwo ng'esaawa kakati wetwogerera obubonero buna bulaga nti NRM egenda kukola ki egenda kubanga ewangula akalulu kano bajja kusigala nga bateeka ettofaali ku ggwanga lyabwe naye nga basinzira mu bibiina byabwe naye baba nga banoonya obululu bwabwe mwami Steven ensobi gye bakola bo bagamba abalonzi nti ababa NRM bwe bali mu kintu balina ki balina sente okumakinga sure nti nno batuzibuwaliza ffe ground era weesanga tosobola kwogera mu bantu kubabuulira nsonga z'ogenda kubakolera weesanga olemereddwa okunoonya akalulu kubanga ojja kgenda mu bantu bagambe sogobeeko nekyokola ki nekyompa gye mugenda kufuna bwe mugenda temudda. So oli wanaaba nga agenda kunoonya ensimbi olw'okuba nti ali mu kibiina kya NRM okuwa abalonzi basobole omuwagira ebiseera ebisinga lwaki abantu tebadda mu balonzi baabwe awo anaatuka mu ofiisi emyaka ekigenda okusooka 3 oba 4 agenda kusooka kunoonya nsimbi okuzibikira ebituli bye yafuna abamu bajja kusooka kufuna loan ebiseera ebisinga de salary loans amanyinte emyaka 5 esente zagenda okufuna zonna zigenda kubanga zisasula loan eri eyakozesebwa ate okusasula loan endala gye yafuna ng'ali mu kalulu. Okay, mukulu Kirumira lwaki omuntu atuuka ku extent egamba nti yessaawa ngende neewolwa obukali n'obukadde bwa ssente n'ateekamu over billion mu kalulu naye ate nga mu palamenti gy'agenda gundi akikonyeko Mabike nti palamenti yaffe ekuusa ya kiwogolo okuba nti n'abantu abagendeyo abamu tebagwanidde
lwaki omuntu alikuwa ku extent egamba nti nno kati solution eriwo weewola genda mu parliament okusinga nagamba kandi kansigale mu busomesa nga godi badde musomesa kansigale nga nsomesa neewala ogenda mu parliament. Bwe nabadde ntandika mukama wange moderator nakutegeezeza nti bano abasajja baali bava mu nsiko baatuula ku meeza ne bakanya nti engeri yokka gye tugenda okubeera nga tugamba na Uganda kubafuula baavu nga feffekka oba bo bokka be basobola okubeera nga balina ssente esobola okunoonya akalulu. That was deliberate. Nti kyova olaba mukana akaseera bagenda mu bantu naye nga tebalina na message wabula kye balina ki ssente. Nze gy'oli abalamu nali awo ku kisaawe eyo waffe Bombo wali omusajja wa NRM sijja mwogera linnya ku mpewo tutuuka ku layini twogera n'abantu gwe basooka okuwa kazindalo naye nga talina message yakola kujjayo sena buli muntu n'atandika muwa ssente n'abagamba NRM oye n'atambula n'akola ki n'agenda tebalina message wadde n'egi gye bagenda kugamba abantu wabula kye bateekamu bannayuganda nti ssente oba akalulu konna e Uganda kalina kubeera nga ka ssente kati awo kyekitukalubiriza ground era muganda wange si ffe tubakalubiriza ground wabula system mwe mukolera oba gye mwateekawo ye bakalubiriza n'abantu ffe batusaasira. Nze ntambula eyo mukyala abantu bambulira n'amazzi n'amafuta bagatugulira twali awo era eno ekabubu tuba twogera omusajja natandika otugamba bannaye ffe mutuwe ssente nnyo tetuluma tuli mu kuteesa message yaffe abantu bawa message atusaba ssente abavubuka babiri ne babayo ne bagamba nti ono bamutaase tumanyi temulina ssente ne bakwata omutwalo gumu ne bakola ki ne bagumuwa. So abantu bamanyi kye baagala ennaku zino abantu bamanyi ekintu kye basuubira mu kulembeze baagala governance ekintu kye tuyita governance. Nze muganda wange Mabika ayogedde ku lutawo lw'ekinaana oba obono yabadde agamba nti bategeera byaliwo. Nze taata wange yali omu ku bantu abayiwawo omubiri sajja obamuyitanga Lukalidde by that time yali DC wa Luweero district era be bantu ababikirira gavumenti eno eri mu buyinza ne babakweka ne bababudamya ne balwana but they failed to deliver on their expectation on their promises. Nti basuubiza bana Luweero era nakati tebaswala bana basajja ewaffe bayitawo Meka. Ekimu ku bintu bye basuubiza bana Luweero nti kino ekitundu tugenda kifula Meka. Abantu abamanyi Meka afa bagenzeeko okuhijja kyekibuga ekisinga okwayakayakana niyo tuuka mu Meka mu kifo kye bayita Meka amazima ga Katonda amalwaliro agaliyo kaba n'amaziga. Nze gy'oli abalamu n'abadde wano ennyimba ku ddwaliro liri ku level 3 naye nga ambulance gye balina ku ddwaliro pichipichi ku nsonga tugamba nti ey'eddwaliro Luweero balina bakulembeze ab'enjawulo from 1986 up to now nga tonna kulenya nnyo gavumenti baba bakulembeze mu kitundu ekyo bo tebanenyezebwa. Mukama wange eno gavumenti eya Uganda it is micromanaged. Nti buli kintu kyonna kitambulira mu executive kono gwa Museveni ye mukenyini yateesa ntugenda kola ki n'ebyo bye budget bye bakolaawo era tebaddawo ne bawudisa Bannayuganda nti budget ye bagikolawo benefiting Abannayuganda bo baba bamanyi end game nti kino kye tugenda okukola kino tugenda kola ki kikola kuba nze nkuwadde ekyokulabirako myaka 35 gye batufuze ewaffe Luweero. In fact tuli myaka 4 kuba bajja ewaffe mu kinaana n'oli mwana ogamba nti katuteekeyo amalwaliro katuzimbire abantu amasomero katubazimbi tubakolera amakubo amazima ga Katonda bana Luweero ono mukana nga ayogedde ku bantu abafe emitwalo 8 abantu bali bana Luweero era senga tebayiwawo omubiri kakasa nti gavumenti eyinza okukwata eri mu buyinza. So kintu kye basinza okutulyazaamaanya is governance. Batulyazaamaanyiza obukulembeze batulyamanyiza okubeera nga si bamazima tebalina mazima nawenkanya mu bukulembeze bwabwe bakola balina enkola gye bagoberere ya Hitler olunaku lumu yakwata enkoko n'agenda mu parliament n'agimanyulako ebyoya n'agiteekaawo n'atandika okutambula n'agaba parliamentarian kati mukirabye ekirigenda maaso kopoti tukiraba n'atandika ogiwa emberenge neekomawo gyali kati naffe batufula Bannayuganda baavu ffe tulina kubeera nga ffe tudde eri gavumenti okubeera nga tukola batuwa kitwagala era y'ensonga lwaki olaba mukana akaseera mu kalulu baleeta ssente bakimanyi tetulina bakola ki okuddukira. Mike Mabike bwekibanga mulumiriza NRM mu kuteeka ssente mu kalulu mwenga aba NUP and from oppositioners in general mugenda kukola mutya mugenda kugumiza kuwaayo ebigambo by'abantu abeesige oba naye mugenda teeka mu ssente akalulu nna mu ggwanga tekyetaagisa bulirya bantu kubanga akalulu ena kuba competition ena kuvuganya kwa ideas
temwetaagisa kuteekamu ssente esente zetulina okuteekamu zezo zokka ezitambuza akalulu ako gezanga mafuta ebifaananyi meetings okusula okulya kwaba agents ezo zensimbi zetagisa ziri basic era ziri routine. For instance publicity ku radio publicity mu mpapula z'amawulire n'ebisigadde ezo zo ziri zensimbi zo ziri okay ziri normal mu process yonna. Naye ensimbi ezikwatibwa abalonzi mu NRM abalonzi bali ku layini kulomba mu emitwalo ebiri okukuba kugula ensimbi ezikwatibwa okugula nti nesimbyewo ne mugana nge Buruhani therefore bakande ba agents bembagula ezo zensimbi zitumirira nsanze bano mugana ngerukalidde ngayogera ku abantu abakozesa billion yesente ziba million 10 za Uganda ze manyi mukwano gwange omu NRM eyagenze yayuye million 10 za Uganda billion emu nate bamwangu mukamyufu NRM nate bamwangu chovolaba sometimes kwa kuona omusaja agenze ku account oba atunze kizimbe kye nayiwa billion emu ne bamwangula anze okutta omuntu kyola migo givayo mundu zivayo amasasi gavayo n'ebintu ebifaanako bwe bityo naye nga tugamba nti mu nsi ezikuze ne mu demokrasiya omutuufu ensimbi teyetaagisa mu kalulu ensimbi yetaagisa ku bintu ebiri basic okutambuza process so si kugulira abalonzi ekyo kimenya amateeka ne mu Presidential Elections Act ne mu Parliamentary Elections Act ne mu Local Government Act okugulira abalonzi kimenya amateeka era tulina okukola ki okukivumirira ate n'ekirala nti bannaffe bano aba NRM tetumanyi omusimbi guno bagujjawa because tunakola opposition ayiwa musimbi bwe gutyo osanga abakulu bano engeri gye bakuba ekyensuti mu Central Bank ne batikka obutisi billion yeyinza okuba source y'ensimbi zino n'engeri gye bazisaasaanyamu naye nga bwali badde nti ensimbi zino zaali badde zikola only ebyo ebyetaagisa mu kalulu togaana polisi netteeka terigaana guliya balonzi mazzi baaliyo netteeka terigaana kufumbira balonzi mmere terigaana naye gulirya abalonzi kimenya amateeka era tulina okukivumirira. Unfortunately nti president waffe eyagenda mu nsiko ng'agamba bino byamutwala mu nsiko alemereddwa emyaka 35 okumalawo ensonga y'okugulira abalonzi naye mulemi munda mu kibiina kikomeka Mozambique Galaxy pama ku ssaawa 2 zennyini omukulembeze w'eggwanga yakubayogerako gye tuli ku nsonga zigenda mu maaso mu ggwanga mu kulwanyisa COVID-19 abasomesa bagamba nti obaolya bagenda kubanga bakugulwawo president asagadde okubanga abyogerako essaawa nijja kubanga amutwala mu state house okubanga ayongera okulambula ku bigenda mu maaso mu ggwanga bwe tukomawo ensonga y'okukaabirira nti bateekamu ssente nnyingi mu ggula akalulu tugenda batusala amagezi ki ekiba kiddako bwe kiba nti n'abantu bakaabye abantu bakubiddwa emigolo n'abafudde embeera egenda kulwana paka ddi. Bwe tukomawo tuli mu studio abantu basatu tulina Hassan Kirumiro okuva katikamu ya Maserengeta tulina Michael Mabeke Makinje East bili abiri gumuketo nyeka gwa kagamba akomawo Sakonde Buruhani bya Ruhanga meya Nakawa bili abiri mugumu baganda tuwa amagezi kiddako okusinga okudda mu kaba buli dakiika owe tukoya amazika kati esawa tunye solution ku bigenda maaso mu ggwanga lyaffe. Kikomeka wa Mozambique Galaxy Farmer tuvaawo nkomawo. Okusookera ddala ffe nga abakulembeze tulina obuvunaanyizibwa okulaba nga abantu baffe tubasensitizinga nti singa ebyobufuzi bye tulimu tubitwalanga ekintu kye tuliko tukola service eri community yaffe nti ebibiina bye tulimu bye tujjiramu ibanga saati nti gwayambadde t-shirt eriko oli muzinyi nze nyambadde t-shirt eriko KCCFC ate tukituukiriza netula nti abagoberezi baffe tubabuulira ekyo ne bava ku kiri ekyensimbi obaoli abantu badde nga bakola ki bategeera kye tuliko nti okusookera twagala services ekyokulabirako nti waliwo munnange abadde anoonya okuba flag bearer wa no naye nga abadde deputy mayor naye bagenza okutunulira wajava nga n'abantu benyini bamwekokkola abagali tusobola kukola ki kumuwa nga ne wayagala ekimu ku bitundu yagala okiikira mubiriranye ekitebe kya NUP bamaliriza nga tebamuwadde ekitegeeza nti abantu baffe ebisuubizo bye tubagamba naye batusuubiramu bingi naye singa tutwala obuvunaanyizibwa okukola civic education
yadde nga si mulimu gwaffe mulimu gwa electoral commission naye tuba nti tugatta eddoboozi ku ebyo nti bye tulina okukola bye bino ne tutasuubiza abantu nti tugenda bazimbira entindo watali nnyanja oba watali mazzi ekijja kuba nga kituyambako. Kyakubiri abantu bagambe nti basobola okukola emirimu egivaamu ensimbi egy'okweyimirizaawo nga bo nga tebasoose kulinda abantu kujja kubagabira sente zabwerere kubanga ensimbi ze bakuwa nga tozikoleredde mu nsawo yo tezirwamu. Naye newoba nga okoze olunaku nonyuka nga olina 2,000 omanya nti sente zino nazikoze kuliko eza capital bwe ziti kuliko eza magoba bwe ziti nyina kukozesaako zenkana zitya ntereka mmeka. Obufunze abantu bajumire okukolerera baleme tunulira bannabyabufuzi kubanga buli batunulira bannabyabufuzi nga source ya income kino kibagamba batuwuliriza baganda bange manyi yabba ddoboozi ly'enaggulu kwali awuliriza muvubuka munna NUP naye mukwano gwange naye buli abantu tabanyonyola kiki kye baliba batusuubiramu nga abakulembeze baabwe tumaliriza tetukoze be batwetaagamu era bamaliriza nabo batukyaye nti omulundi oguddako okulonda bagenda kulonda bantu balala. Nakugambye nti no waliwo yasaasaanyiza akawumbi k'ensimbi ng'anoonya kamyufu kubanga amanyi oba talina fulaga ya NRM. Lwaki mmwe we mujja ene wafa tusaba obulungi temujja na message nnungi okusinga okugenda busabbuni bwammwe? Kakati generally abantu abasinga beesiba ku bintu bye batasobola generally ate namanya nti abantu bali baagala kuwulira ekintu bwe kiti ebiseera ebisinga abantu bajja kujja abanoonya ebyobukulembeze ng'ayogera kiki kyemukola kye mwagala okuwulira. Nze kyanyambye okuwangula sigamba nti abantu nabaguliridde sigamba nti abantu nawadde ebitole bya sabbuuni naye nababuulidde byenkoze nga ndi kansala na biki byenjagala okukola nga bampadde ku kifo ky'obwa meeya era mu Nakawa division wonna bannanga abamu batuuse ne ku mutendera ogwagala okugaba ensimbi age sikwagala ekiro ekigesa nga bagenda kulonda ne batuuka okugaba ensimbi naye obululu bwe nafuna nga ne baba bagasa obululu bwabo abantu ababiri tebasobola kutuuka ku bululu bwe nali nnina kiraga nti abantu b'e Nakawa bengenda okiikirira luno batunulira ensonga ebintu omukulembeze agenda kukola ki wekisinga buli muntu yenna kyagenda okwetaba mu kalulu kyakola tujja kukyusa ebyobufuzi byaffe. Hassan Kirumira okuva mu bitundu bya Greater Luweero katika mu South constituency mujjira embeera eno egenda kulwanyisibwa etya okufuna Uganda n'abakulembeze abalungi? Fenga abagala okukyusa obukulembeze bw'eggwanga tulina okusomozebwa kw'amaanyi era tuli mu mbeera gye tuyita catch 24 nti abalonzi be tugendamu baagala sente ogenda tutuuka mu kifo nga bo tebalina buzibu kufuna message yo naye n'otuuka mu kifo kimu ng'olina okuvaawo ng'oguzeewo omwenge for example era awo ovaawo ng'omuntu tomuwadde mwenge gwe gwayagala omutamiivu ekintu ekisinga okubeera dangerous ennyo saagala kwogera message eno ku radio naye sina kyakikolera wegaana okuwa ssente omuntu azaagala obanga alina akacupa kekayagala okola ki agenda kusaasaanya ekyalo kiramba era we ŋŋambira bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti nti bw'ogenda mu bantu abo naawe ogenda kwesanga nga olina okukola ki okwebereramu ffe bitakwebereramu kana akaseera omuntu obanga olina omulwadde wa kansa kyoba olina osooka okukola kutegeera kansa ali luddawa nti ali kugulu tukole ki tukutemeko naye toyinza kutemako nga tonabategeera oba tonabafuna buvunaanyizibwa bukola ki kutemako era ffe kyetulina okukola genda mu gavumenti tumanyi kansa waali kuba kati buno obulwadde bwa ssente mu kalulu bwafuuka kansa wetunatuuka mu kubulembeze tutemeko kansa awo okulwanyisa kansa. Mike Mabiki owaliko mu parliament okumawo mu parliament embeera eno nga gwe munabyabufuzi omugundiivu agirabyeko era agenda ogiyingira omulundi oguddako eyinza kulwanyisibwa etya? Oli naakuwa akaluluko ng'asinzidde ku bigambo by'omugambye nebisuubiza kukola wabula nga tomuwadde 5,000. Tulina okulimisa omutindo ogw'obukulembeze abakulembeze ffe tussa omutindo oba ffe tugulinyisa abantu balina okubuulirwa ti tewali nsimbi za kalulu ziyinza kugaggawaza tewali muntu ayinza gaggawalira mu ssente za bululu era ekisinga era nze abantu akyembagamba kati nti bwe oli bwako $5,000 nga ayagala bwaka bwa parliament nako $5,000 egyo $5,000 gigenda kubeerawo only myezi 3 ate naye $5,000 njogenda girya ekiro ekyo kigwewo naye njagala otegeere kiki kyogenda okuba embeera kijogenda okubaamu mu myaka 5
kakati abantu balina okutegeera ensonga zino era abantu twali tujja tubabuulira nti ne mwami Museveni nyini kasookedde ng'agezaako kuleeta mbeera eno eya Bonna Bagaggawale because program abala waliwo akalulu n'aleeta Bonna Bagaggawale n'aleeta wealth creation n'aleeta NADS n'aleeta ensandikwa muganda wange Kisamba Mugero n'ebisigadde naye program ezo zonna kazibe za gavumenti kazibe za mwami Museveni zaleese tewali muntu gonza kujjawo nagamba ono agaggawadde ono kati ali bulungi olw'ensimbi ezo n'olwekyo abantu balina okutegeera nti tulwanirire bakulembeze batuufu abakulembeze abagenda okulwanirira ekituufu abakulembeze abagenda okulwana okulaba nga bateeka gavumenti kuninga okutuwa amalwaliro amalungi okutuwa enguudo ennungi okutuwa amazzi amalungi okutumbula ebyenjigiriza byaffe okulaba nga ebyenfuna by'abantu byeyongerako ensonga esinga obukulu mu byonna ze police kulwaniza okulaba gavumenti tusasula emisolo gavumenti yalina obuvunaanyizibwa tewali mubaka wa parliament tewali meya ngono muganda Burhan agenda kuteeka ssente mu nsawo zo naye kyolina okulwana ndesinga osazeewo nti Burhan ye muntu omutuufu bw'anaatula mu ntebe agenda kuteekawo enkola egenda okutumbula embeera z'abantu baffe abantu balina okuyigirizibwa bakita sensitization sensitization tenaba kukolebwa kimala okubulya abalonzi nti gwe essasi lyo lyolina kalulu akalulu kekakutaasa okukyusa embeerayo okukyusa ebyenjigiriza okukyusa ebyamalwaliro okukyusa ebyentambula okukyusa byonna tera embeera y'omuntu wa bulijjo enakukyuka nakalulu ke ng'alonze obukulembeze obutuufu obunaakola ekituufu ekiyinza okumujja mu mbeera omwali kale tuyanze ekikumi Kawumuza Galaxy Farmer Firestorm bweshi bwetambulira olunaku olwaleero abagenyi bange enkya balina mu studio tugenda kwogera ku mukulembeze eggwanga kiki basuubira pulezidenti kyagenda kubanga alugera ku olunaku olwaleero kale tuva ku makulembeze katono nnyo ate nkomewo babe ng'owulira bo nga bo kiki basuubira mu kwogera ku mukulembeze eggwanga ogenda okutandika essaawa zonna okuva kati